bakulembeze bannange ba MPs betuli nabo olwaleero sebo katikkiro w'ekika ky'engo mukulu Sebina mukulu Nyanzi n'omukyala Tuesday class ba OGs ne ba OBs bonna bakirisibwannange omukama mulungi era obudde bwonna betuli betwafuuka balongo nsaba mutukkirize akadde kana katono ketufunye kagabane ne munnange ate abazungu bagamba ladies first mama nsaba tusuba nakebaza katonda olw'obulamu bwa maama wange azaala era nebaza n'olunaku luno oluserebureti nebaza abo abatuteerawo emiwantu ekituyamba okuwuzikana n'abantu bakula babeere ewala era nange leero nsobodde okugamba maama wange nti happy mothers day. Njagala nakukulisa abakyala abafuuse bamaama olwaleero nga muzadde abaana nga be baana bano abasoose happy mothers day. Era njagala n'okwebaza bamaama abalezza abaana be batazadde ng'abaana abo tebalina babayamba nga gwe weewa omulimu. Nsikulawo Facebook yange nsome kyatuwandiikidde tuli bankukisa nnyo kubanga gwe n'abakyala wange. Nkubiriza abazadde mwenna okusinga bamaama eyo yonna gy'olaga mbadde nsaba abaana ab'obuwala abazadde nga tebeetuuse mu kitundu kyo mubakwateko mubabuulirire mubagabirire kye musobola kubanga okuzaala omwana nga naawe oli mwana kintu kizibu nnyo olaba ffe tuzaala tukuze ne tukuba enduulu ate olwo omwana omuntu azadde mwana munne mbakubiriza okuze ng'atandikira mu kitundu kyabeeramu. Njagala okwebaza maami Kyagulanyi olw'okunfuula maama. Maami Kyagulanyi njagala okwebaza okunyiga nga muzadde okunsiba ekiwato nensobola okuba nga nkyafaanana bwenti nga bazadde sebo okusula nga tutunula fenna n'oweekako ku baana nga bantaagira neyanzia sobola kuba wano sebo saabasumba ng'ekyo si kimwebaza. Olwaleero olwakabonero olw'omukwano n'olwa famire eno nze nno emyaka 13 egiyise enagattibwa ne munnange wano mu ntikko ate ginaabaana bagenda kunsomesa ki ekipya naye olw'okuba abawulize ly'ekereziya ate nga twali twegomba naffe kwetwalira esakramenti ey'amatirimuzi twali bamalirivu okuyita buli mbeera yonna era obabuulira amazima wiiki ezaasooka ebbiri zaatukaluubiriza naye nga tulina okujumbira mwana tuera naffe tukozesa byetwayiga okubuulirira bannaffe naffe kennyini okwenyweza mu bufumbo bwaffe twebaza omukama tikati olunaku lwaleero tugenda kweza myaka 13 egy'obufumbo obutange bafumbo bannange olw'ebirowoozo ebizimba imuze mugonjawo mwebale tukulaakulanya mwebale kuleeta birowoozo bipya naffe twesunze okubaako etofaali etwogera ku Tuesday class gye bujja oba kutuyita naffe kubaako obugambo 2-3 bwe tubuulira mu bafumbo bato oba mu biseera biri eby'omu maaso nga tumaze okwambala engule naffe okuba bagenda naffe ekidirira ekisembayo omukadde wange Ssaabasumba nange omulimu kukola eyo mpola mpola okwagaza bannange obufumbo obutukuvu n'obasembereza mpola mpola onalekozaake eyo namumaliriza onalekwe Nyanzi mukulu wange naye akamaliriza kati giika wefube era omukadde wange teweekanga walaba omusajja owaka tweyanza nnyo tweyanzeege onalekwa Robert Kyagulanyi ne Barbie Kyagulanyi mwebale nnyo obubaka omuntu wadde ate mwebale nnyo okukola omulimu gw'okukunga abantu bagattibwemu ekereziya
ateba kunge ngo balita wano rubaga kubanga ebibala nozo bilaba iyo loya alwa timu ero sebu sa somba iliko na ba finance kuliko na basawo ni ba councilors abalala abawerako dan bibali ku timu timu eno ngatako ne na basasoredoti nadala Father Warugembe na yemba we bibuzo ekimuko bibuzo mbabuza how relevant the course has been to them mbabuza what is missing in the course kachino chitu yambe kugenda nyaba fumbo esinga kukuza walala wanga fetubu uza betusomeseza mbatu gamba wano chino techeta agisa chino chibulamu so nisigala katutambula kwa mtu silamu wenda kubeba.